Olowooza buno oyambala ebiwanvu tulyoke tukukwatirwa ekisa. Kuba kanoonya feva mu bibeere. Yiga okuleega ebibeere. Munaleega ku mabeere. Amabeere gonna gakusowootosa, amabeere gakusinga emyaka 7 mu maaso. Oli mukola bichallenge byakweka bya kuba onoonya sympathy. Deriki ye yakusookako. Gwe muna gwe waliko embuzi gwegwegwe. Oli okolemere ku Deriki. Olw'okuba olina ne baana abakuwa backup, mbu munange gwe alina emikisa gya Deriki, giweeko ku basajja abalala. Abalina emikisa tebafa. Mikisa ki nga Deriki yali e Dubai ng'omwana anyirira, ng'oyinza olowooza ali mu America, ng'omwana Deriki alinga kyakulya. Naye naye fedingidde ne mu UK, mbu yalina emikisa gye. Emikisa giri saidi ki nga yeeyongera kuyimpuka. Ate kati si yayambala obunu y'omumpi n'ateekako obunu n'ali entuumu y'emmere ne kaleo kakafutula bi omuyitirivu. Abakazi bakunyumira omusajja takuzaddeemu omulemerako. Bino tuli ku bintu byakweyiya, tuli ku bintu byakukyeya. Omuntu waba yakuyitamu, genda naweera ofuna abalala. Naye gwe n'olemera ku muno, n'olemera ku muno. Simanyi wali oyagala kumusaddaaka. Bwe weekoza po kapusha, nimbu waliwo omusajja ankwana naye omutima gwange gukyatidde, naye ayinza okubeera yuuza. Ayinza okubeera yuuza. Gwe no dawo weesirwaze. Deriki ate njagala leero bw'akomawo akomewo ne revenge awoolera akulekera akabuto. Kakusimbe nga tolina na busobozi nga n'obuyambi tobulina. Mwobwo obubeera obukadde. Omwana neyeko